Poliisi ng'ekulembeddwa mu Haji Siraje Bakaleke esookedde mu bibanda ebitunda emmotoka e Nakawa. Bw'abadde ayogerako n'abakozi abakolera wano, Bakaleke abasabye okubeera obulindaala naddala mu kiseera kino nga batujju bazzeemu okutiisatiisa Uganda ng'ate eggwanga liri mu kwetegekera okukyaza Omutukuvu Papa Francis. Nga bagamba ewera nti bagenda kutukuba. N'olw'ensonga eyo ebifo byonna byemubeeramu mubeere nti muli basaale nyo muli balindaala mubeere nti weetegereza ekintu kyonna kiwekengera era beera nti otuwa amawulire tubeere nti tusobola okujja. Era abasabye okweyisa obulungi engeri gye kiri nti Papa Francis wakukozesa nnyo oluguudo luno bw'anaaba ali mu ggwanga. Poliisi bw'evudde wano eyolekedde ekireka gy'esisinkanidde abavuzi ba boda boda era neyogerako nabo. Bakaleke ategeezezza nti batandika dda okunyweza ebyokwerinda ennamugongo ne mu bifo ebiriraanyeewo. Kwenga kusaidia security tuli beteefuteefu era twetegese. Wabula akowodde bannayuganda okukolera wamu ne poliisi nga baloopa ebyo bye baba beekengedde. Kimanyi bulungi nti bwetunaakwataganiza wamu security n'omuntu wa bulijjo of course Paapa okukyala kwa Paapa kugenda kubeera kwa mirembe. Ono era alabudde abavubuka obutasendebwa sendebwa bannabyabufuzi wabula bakole emirimu gyabwe. Pita Muwe, NTV Akawungeezi.